Yes, PROJOURN Media atemotu olunaku olwalero lunaku lubadde olwasanyu nnyo mu maka ga Bobi Wine wali emagere kyaddaaki ekifananyi atemotu kye bali barankinze emabegakawo ku internet ng'ekifananyi ekyasinze okuba ne ati ati akyasinze okuba owebbeyi ate n'okuba nga ali very artistic ate nga ali creative ate ekifananyi kino mwatu nakikulagako emabegakawo olunaku olwalero lero ate Bobi Wine lwakifunye omukulu eyakikola amanyiddwa nga Nahabwe Bruce yadizayininga ekifaananyi kino nga kiraga engeri ate moto struggle gyezze etambula amasasi ge bayiseemu buli kimu gwenga gwe atamanyi bulungi bintu bya ati wokitunulako bw'oti moto yinza obutakitegeera naye abantu abasomye ati ne bamukuguka bannyonnyola ekifaananyi kino nga moto kifaananyi kya mutawaana mwereere era olunaku olwaleero mu ssanyu ery'ekitalo ate mwatu ekirabo kino bakimuleetedde era nga bakifremize bulungi nnyo n'agamba kino ekirabo ate mwatu kubanga kiringa kijjukizo kiringa kijjukizo eri okubanga bali mu struggle eyofuna eddembe ne demokrasi mu ggwanga erya Uganda n'agamba nti mu kifaananyi kino abamu abatakimanyi okyetegereza obulungi tekyaggwayo tekyaggwayo okulaga nti bakyali mu mugenzi bakyali mu lugendo okubanga bafuna obwetwaze ate ne demokrasia mu ggwanga erya Uganda era olunaku olwaleero akitimbye mu nju ye wali emagere mu ssanyu ery'ekitalo era ne yeebaza comrade ate Nahabwe Bruce okubanga yamuwadde ekirabo bwe kiti PROJOURN Media tuba tukuwa updates kujjukiza omukulu Haji Mukisa eyeewaayo okubanga atemwatu ensonga zonna eziganye ajja kuba azikwa saganya mwetanire ate mwatu tujja kwejjusa likinga commentinga era subscribinga.